tutambule nga tugenda lugawa kumaso mukama atubere mukama atuwekisa mukade nga poki nagambye nti era kanjogera kuba kuba balabako nnyo banabyabufuzi nti nebwota siga munno nziro era akawulo osobola okakola ki okafuna kiriza obagana okafuna tewali nsonga lwaki kuba nze nange nfuna obuzibu gwengo nze okusaba akako lwaki ate ozimbira ku mulala gwe tugambe ebibyo ebirungi ennyo era gwe tukole ki tutambule n'ebyo weewaawo naye kiri ate okusongagana mwennwe kuba tekatemba wajjira buli omu asonga mu munno olumwe nti gundi yabyogera naye nga naye abikola ki mukama atuwa ekisa ffenna awamu tubite tutambule tugende mu maaso ensi enyume eggulire omulangire sigabiro lyasembeyo okukola lyabaali lyasembamule bano muganda wange Aruna nga bali esembabule ba movement beerere naye nga bakola ki ne bali bakati bali n'abayingiridde tukwatagana bulungi naye ebyobufuzi ebiki ebitali birungi ono ye mwagala kuba ebitabikola sibimulabangamu ate nze neesiimye kuba siina gwe mpagira nze wendi ensi yonna ngikola ki ngiwagira tolina kojja kunsibaka kuba siina gwegwa naye kambabuulire kibi abantu ffeffe nnyini okutandika okulumangana kibi mukama atuwa ekisa mukama atubeere tutambule nga tweyongerayo ojja kusanga kati kuba wandiika era abagamba nti maama Claire byayagala si bituufu ng'era mulimu akifudde political capital ng'akizimbirako nti era oyo bassemutte era okugamba nti bassemutte kakati awo kitunda era nze kinyongerayo oba ensi yabaaki nze simanyi ng'abalala bakaaba naye ye ng'ataafunamu bannange mukama atubeere mukama atuwa ekisa olwaleero nga tuwerekera omusajja ono tukyuke wetunulemu birowoozeko ebitali bya bwakatonda era tubiteere ddala abali wano nga tabuuzaganya na muliraanwa we naffe weetuli nga kyebaaba oluwanyi oli yalukola ki yaluseetulako naseetulako ekitundu kya fuuti nondabire tabbu naye nga weebuuza gwaseetudde ekitundu kya fuuti ofunyemu kyennyo naye nange okutama ng'olwokuba oseetudde ekitundu kya fuuti naye nze nfunamu kyennyo abooluganda abaagalwa mukama atubeere mukama atuwa ekisa mukama atuyinze Paulo bw'aba awandiika mu kitabo ky'Abafiripi essula ey'okusatu ndowooza olunyiriri 20 agamba nti ffe waffe mu ggulu nze gye nnwanirira okugenda mu ggulu era eyo gye nneesunga kubanga eyo mmanyi nti abali baayo ate giriba mirembe omanyi yo mu ggulu tagenda kubeera nkwe bannanga abantu bawano mulina enkwe maama nnyabo ajja neyeefuula akwagala n'anyimera nolowooza nti munno naye maama ng'ekimuli munda nnyabo kale bannange katonda alyokanga neyeekweka kubanga nakuffe abali wano waliwo alina kyapulaningira munne ekirungi kiri mu mutima ye munne tamanyi naye mukama akusaasire ow'enkwe mukama akusaasire mu ggulu yokka gye tulinyumirwa obulamu nga tutambulira ku nguudo eza zaabu nga teri bankwe muli bamuweddewo ab'ettima ab'obujja abataagaliza oba abantu babaaki nze neewuunya omuntu asobola okuwulira obubi n'akwatibwa obujja ne kubita mukwatako kati nze sikolangako ku rediyo ate era sisuubira kukolayo kati Alex Nsooga ye bamukuza lwaki binnuma kubanga sigenda kukolayo
naye neba nango osanga omuntu ng'azimbye omutima naye nga kimuzimbiza omutima kubanga gundi alinga ayiseewo. Ne weebuuza nti bw'ayitawo kakati bw'avaayo gwe ng'ogenda. Mukama atuwe ekisa, Mukama atubeere mikwano gyange nga tutambula nga tulowooza ne tulowooza tunyiikira okukola obulungi.